mangi gisobola okwogerayo ebigambo nga biwaana Mukama ne mussa ku ddoboozi ly'oyogera ku bulungi bwa Katonda. Bayibuli egamba nti byonna biwuliddwa, kino kye kyatondesa omuntu okusinza Mukama. Bayibuli egamba nti buli kirina omukka kisinze erinnya lya Mukama. Let everything that has breath praise the Lord. Leka buli kirina omukka kigulumize erinnya lya Mukama. Edda twawaananga bakyala n'omala omuwaana n'akutabukira, luli twawaananga baami n'omuwaana naye n'akukuba n'akugoba ewaka n'agamba vva wano n'akubagalira ejjambiya. Naye kati tuzze okuwaana Katonda bwe yasuubiza n'agamba nti ne mu mazzi talituleka, ne mu muliro talituleka. Oyo gwe njagala tuyimuse eddoboozi ery'amaanyi nga tumutendereza, nga tumuwa ekitiibwa, nga tumuyimusa okusinga ne tumanyi ab'amaanyi. Ye Katonda w'amaanyi yagulumira okusinga ffeeza ne zaabu. Ensi n'okujjula kwayo bya Mukama, n'abantu abagitulamu ffenna tuli babe, ffenna tuli babe. Kyetuva tukuyimusa Mukama, kyetuva tujja gy'oli ssebo. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, Katonda omulwanyi w'entalo, Katonda eyatwagala, eyatuyita, eyatumanya ssebo Yesu Omunnazaaleesi, eyajja ku nsi kuno. Bayibuli esomesa tiwafukibwako amafuta n'otambula wonna ng'owonya abajooge ba Setaani. Mukama yali wamu naawe. Taata, tuzze okuyimusa erinnya lyo waggulu w'ebintu byonna, waggulu w'ebitutiisa ebitweraliikiriza. Mukama tukuyimusa, tukuwa ekitiibwa. We give you all the glory of God. Tukuwa ekitiibwa Katonda omunene, Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Ekyo ekigambo kitusanyusa kubanga oyinza byonna. Ebirema abasawo obisobola, alipoota z'abasawo ziyinza okuba ziraga nti ono tagenda kuwona, ono tagenda kulama, naye Mukama alipootayo nkulu nnyo. Mukama Bayibuli esomesa nti Kalebu ne Yoswa bo ne bakkiriza alipoota gye wawaaba Mukama, gye batambula nayo. Tuzze mu maaso g'ekitiibwa ky'amawanga okugulumiza mu kkuba ekitiibwa, kubanga bwe tukuŋŋaana oyogerako naffe Mukama, bwe tukuŋŋaana oyogerako n'emitima gyaffe ssebo. Katonda w'amaanyi, Katonda w'obuyinza, Katonda w'ekitiibwa, amaanyi gaffe olwazi. Katonda gwe twekutte atubeezaawo. Kyetuva tukusinza Mukama, kyetuva tukuyimusa, kyetuva tukuwa ekitiibwa. Gwe Katonda atubeezaawo, gwe Katonda mugwe mwe tutambulira, mugwe mwe tubeerera abalamu, mugwe mwe tubeereramu. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddisa. Katonda eyatuyita okutujja ku nkomerereza ensi, n'oyogera nti watuyita si kutusuula, naye onaatuwanga amaanyi, onaatuwanirira, onaatuyambanga. N'oyogera nti totya g'olusiriŋŋanyi Yakobo, nze naakuwanirira, nze naakuwa amaanyi, naakufuula ekintu eky'omwogi ekirina amannyo, era onooseerera ddala ensozi n'ozizikiriza, kubanga ndi wamu naawe. Tukwebaza Mukama. Bayibuli kyeva esomesa nti Mukama bw'oba ku luuyi lwaffe, omulabe waffe y'ani? Tukusinza gwali ku luuyi lwaffe, tukusinza gwatulwanira, tukusinza gwatuyimusa, tukusinza gwatuwonya okufa, tukusinza gwatujja mu kkubo ery'okufa n'otutambuliza mu kkubo ery'obutuukirivu. In the highway of righteousness, O Father, tukuyimusa Katonda omwesigwa, Katonda w'ekitiibwa. Amaanyi gaffe ssebo tukwaniriza empologoma, ne mu kaseera kano kitiibwa ky'amawanga tumanye nga toyinza kututunulako bwe tubanga tufulumanya ebibi, bwe tubanga tujjudde ebibi. Bayibuli esomesa nti munzigyeko bissaddaaka byammwe, nakoowa enkuŋŋaana z'enniini, nakoowa okukuŋŋaana kwammwe, kubanga buli mujja mu maaso gange ne mulimusa emikono gyammwe, ndaba gifulumanya omusaayi. Omusaayi gifulunguta mimwa gyammwe, gifulunguta n'ebyekyejo. Mukama kituva tugwa mu maaso g'olwaliro, oluusi tutabuse, waliwo betukyankalanyiza, abaana batukyankalanyiza, abaana batukyankalanyiza, abakyala batukyankalanyiza, emirimu gitukyankalanyiza. Tufunye messages ezitabula, ne tuggwamu amaanyi, ne tuggwamu essuubi. Tuzze mu maaso go n'ennaku, tuzze mu maaso go n'amaziga, tuzze mu maaso go n'okusoberwa, tuzze mu maaso go n'okusoberwa. Mukama tetuva tukussawo, tusaasire era otusonyiwe, otumansireko amazzi ag'okutukuza. Mukama tuleme okuyimirira mu maaso go nga tufulumanya ebibi, nga tujjudde obukyayi, nga tujjudde ettima, nga tujjudde obutasonyiwa, nga tujjudde enge, nga tujjudde ennaku, nga tujjudde okusoberwa. Tubadde confused Mukama, twalabidde nti wasuubiza n'ogamba nti ne mu mazzi ne mu muliro olubeera naffe. Taata otusaasire, tusaba otumansireko amazzi ag'okutukuza emitima gyaffe. Mukama ogitereeze, tusobole okusaanira mu maaso go, tusobole okuyinza okuyimirira mu maaso go. Gwe Katonda w'amawanga, Katonda w'obuyinza, Katonda w'ekitiibwa, atalina kyokulema. Taata twenenya
netulowozeza emitima gyaffe girowoozezza ebirowoozo ebikyafu taata twonenya tusaasire mukama emimwa gyaffe gyogedde ebitali bya butuukirivu mukama tusaba eryanda lyewayisa ku mimwa gya Isaaya neerero mukama olireete oliyise ku mimwa gyaffe otugyeko obutali butuukirivu mukama tutambudde bubi tutambulidde butali butuukirivu tutamidde ne tunywa omwenge ne tuva mu kisaakyo ne twerabira amateeka ago so nga wayogera nti okunywa omwenge si kwa bakabaka si kwa bakabona kubanga tuyinza okunywa ne twerabira amateeka ago ne twerabira emisango gyo taata mu linnya erya Yesu tusaba otusaasire bwe tutambudde ng'ab'ensi bwe tutambulidde mu kibi bwe tutambulidde mu kutya bwe tutambulidde mu kusoberwa taata otusaasire era otumaasireko amazzi ag'okutukuza nga tugenda mu maaso go baleme okubeerawo ekinaatulemesa mukama okulenga ku bulungi wa Katonda waffe gwe Katonda ow'amaanyi era ow'obuyinza ajjudde ekisa n'okusaasira bayogera mu kigambo kyo nti gwayinza ennyo okukola okusinga bwe tusaba ne bwe tulowooza era wagamba nti bwe tugamba nti tetulina kibi taata tuba tukufudde mulimba nga n'amazima tegali mu ffe naye bwe twenenya wayogera mu kigambo kyo n'ogamba nti omusaayi gwo gunaatunaazako embi tusabe mukama otumansireko amazzi ag'okutukuza tuyinza okusaanira mu maaso go mu linnya eddungi lya mukama waffe Yesu taata tukwaniriza mu kaseera kano kennyini twaniriza omukono gwo ogw'amaanyi twambala omusaayi gwo twambala amaanyi ag'omwoyo omutukuvu nga tulumbagana buli kuteesa kwonna okw'omulabe Setaani twabadde atuteesereza byonna ebyo ebitulumbye ne mu birooto bwe tubadde twebase waliwo ebitulumbye kyetuva twambala amaanyi tuva twambala omusaayi mwana wa mukama yambala omuliro yambala omusaayi gw'omwana gw'endiga yambala ekisa ekiva eri Katonda yambala amaanyi tuyita eggye ly'abamalayika okwetaba naffe mu lutalo luno tuyita malayika Mikayiri omuduumizi w'eggye lya Katonda tuyita okulwana okwekuva eri Katonda bayibuli nga bwesomesa nti mukama ayigiriza emikono gyaffe entalo engalo zaffe n'aziyigiriza okulwana twaniriza amaanyi agawangula twaniriza ekisa bayibuli egamba tebamuwangula omubi Setaani olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'okutegeeza kw'akamwa kaabwe tetuva naffe twambala mu ddakiika zino ssebo amaanyi n'amafuta ebiva gy'oli nga tulumbagana enteekateeka yonna ey'emizimu n'emisamba byonna ebitupulaningiddwako Setaani byasiza atupulaningira byonna ebitukoleddwako ebyoto ebizimbiddwa okulwana n'amagenda gaffe okulwana n'omukisa gwaffe byonna tubimenyamenya buli maanyi gonna amabi agakisikisa agabadde gatusibira mu busire agatusibira mu kunyogoga nga twanyogoga nga tetusubira kipya nga twasibwa nga twateekebwa mu nvuba ebigere byaffe nga byafundikirwa nga byafundikibwa mukama naye bayibuli esomesa tugwe Katonda atujja mu kyambika mu maanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu tuboggolera amaanyi ag'ekisikisa agabadde gatulumba agajjira mu nte agajjira mu misota agajjira mu bafu agajjira mu ntaana agatulaga nga tugwa mu binnya agatulaga nga tulinya ensozi ne zitulema ebitulaga nga tuzzeyo mu kyalo egyo emisango egiremesa egyetulumba abatuleetera egyo emisango n'emizimu okututegomya abayimusa emiri okugijja mu ntaana ne bagisindika okututigomya tugikwata tugisiba tugizaayo magombe tugisandika amate tugizaayo mu magombe tugizaayo mu bisiba etibadde gyafubutuka tugizaayo mu mazzi ebadde gyafubutuka olwaleero twambala omuliro ogusumulula mukama gutukutuleka enjegere gutukutuleka ebikoligo byonna ebisiraani ebikwa bive ku mmeeme zaffe bive ku bulamu bwaffe mukama twaniriza omwoyo omutukuvu oyo asumulula oyo ataasa oyo awonya oyo ayamba oyo atuzuukiza okutujja mu kufa okutuyingiza mu butuukirivu tukwebaza ssebo olw'ekisa kyo n'olw'obulungi bwo weebale mukama tukwaniriza ne mu kigambo nga tukiwulira taata otambule mufe ng'owonya ng'osumulula ng'okwata ku balwadde ng'okwata ku balina emitima egimenyese mukama ng'ozimba babadde bamenyesemenyese abalina emitima egy'ennaku abalina emitima egy'amaziga abadde basobeddwa eka ne mu kibira abalina amabanja abalina abaana waka nga babalemesebwa balemye okuzza ku ssomero sukulu fiizi zikyabuze mukama jangu oleeta ekyokuddamu era oyo alina ebibuuzo era oyo asobeddwa n'okujja zerwa butaagaane kubanga abadde alaba ennaku gemwetoolodde nga tamanyi kyakola ng'asibiddwa ng'azingiziddwa mu kibira ng'azingiziddwa emabega ne maaso ne mu mabbali waggulu ne wansi gwemulaba muzimbeko akayumba ng'abaana bakiseere bwali nga batuuse ku nnyanja emyufu bayibuli egamba nti ne basoberwa nga tamanyi kyakola naye mukama n'ogamba musa n'omugamba kyekikunkaabiza kwata omuggo guwolole ku nnyanja ennyanja yeeyawuze abantu basomoke bagende emitala bwekitebe kyali mukama naffe olwaleero bwe twawuliza ennyanja mukama tusomoke tusobole okutuuka emitala bweri mu linnya erya Yesu weebale mukama
kubanga otuwulidde tandika okumwebaza Mukama ng'omukubirako mu ngalo ez'amaanyi ng'omwebaza Kabaka wa bakabaka ng'omwebaza Katonda wa bakatonda ng'omwebaza omuyinza w'ebintu byonna. Tusabye nga tuyita mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi waffe. Yongera okumukubirako engalo ez'amaanyi Mukama. Haleluya. Ambakulisayo mu kiseera ekyo yogera nti kiba kya mugaso nnyo, yogera mpulire, era tekuba kuyisa bivulu, tekuba kwonoona budde, tuba okusinza ani? Mukama, kubanga alina byatukoledde biki bingi. Wano wenjogerera waliwo bali kubikkako, bali mukola ki? Mubamanyi malwaliro nga baleese essuuka, bazze n'essuuka eya kiragala nga bakola ki? Bamubikkako. Nga lwaki? Afudde. Akoze eki? Kati buli wobanga osinza Mukama jjukira ku bantu bwe batyo, kijja kuwa amaanyi agasinzaani Katonda. Okusinza Mukama tekuba kuyisa bivulu, tekuba kwonoona budde, naye ekyo ekiseera igwe bw'oba oyogerera ne Katonda wo. Era nze tekinnyumira kukugamba sinza imuse eddoboozi lyo gulumiza Mukama, nedda, tekinnyumira. Njagala mbe nga gwe kennyini nkulaba nga weesindika okubeerawo kwa Mukama, ng'osemberera omukono gwa Katonda, ng'osembera Katonda waali n'ebigambo ebisinza ebigulumiza Katonda. Abamu ebikutawaanya bijja genda lwa kusinza Mukama. Nga okusomolwa kukulimu ekyo, era abamu nga olutalo lw'olwanidde ebbanga ogenda dduwakulira okusinza Mukama. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tugenda leero kulaba ku kibayita ekkubo ery'obulamu n'ekkubo ery'okufa. Tujja dyogera ku katono, naye tugenda kwogera ku kkubo ery'obuki? Ery'obulamu. The highway of life, the highway of righteousness, ekkubo ery'obulamu eritutuusa obulamu obutaggwaawo. Yesu Kristo ayogera bw'ati mu Yokaana essula 14:6 agamba nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu, teri n'omajja eri Kitange wabula ng'ayise mu nze. Era Bayibuli esomesa mu kitabo kye bayita Engero essula 14 olunyirwa 12, Engero 14:12. Proverbs chapter 14 verses 12. Waliwo ekkubo omuntu lyayita eddungi, naye enkomerero yaalyo nga makubo ga kufa. Omusajja bamuzaala kuno bamuyita Mugembe, yayimba oluyimba n'agamba nti ekkubo ly'okuttefu. Osobola okukwata ekkubo naye nga gye ligenda okumaliriza ogenda kufa. Era nze ngamba n'abantu tobeera mu kyokkiriza kubanga wakizaalibwamu, naye kyamagezi okunoonyereza kyendimu kintuusa gyendaga oba nedda. Oyinza okubeera mu kintu nga gye kimaliriza ofudde, nga gye kinaakomekereza eri ng'oli mufu. Kyobona Bayibuli tugamba nti tunoonyereza. Bayibuli eyogera ku kigambo ky'okunoonya. Munoonye amazima, munoonyereze ku bintu. Tomala gagoberera, tomala gatambula butambuzi, tomala gagenda mu kkubo eryo. Tuulako wansi weebuuze, lino lintuusa oba terintuusa? Amakubo mangi amakyamu, era n'abagagga batutegeeza nti okugaggawala mbu amakubo mangi omuntu ayinza okuyitamu okugaggawala, naye agamu nga gamufera, agamu gamubbi n'amalala. Ekkubo eritutuusa eri Katonda, erituusa obulamu obutaggwaawo, tulitandika tukyali ku nsi kuno ne tutandika okulitambula. Ntera bulijjo okubategeeza nti tewali kye tuyinza kukola ng'omuntu amaze okufa ne kimuyamba okugenda mu ggulu nga sijja badde agenze. Lwaki? Kubanga ekkubo lyo erikutuusa obulamu obutaggwaawo
olitandika kati n'otandika okulitambula. Eno highway Bayibuli egyogerako nti enyigiriza. Katusome bikula nange mu kitabo kye bayita Matayo essula tusome ey'omusanvu nga tukirira wansi. Essula ya musanvu Matayo olunyiriri nvudde ku lw'omusanvu kale nga nzikirira wansi naye ng'essira tunaalisa ku 13 n'okudda wansi awo. Matayo musanvu Matthew 7 egambye etya musabeyo muliweebwa, munoonye muliraba, mweyanjule muligulirwawo. Ekyo kituufu. Olw'omunaana kubanga buli muntu asala aweebwa, anoonya alaba, eyeyanjula aligulirwawo. Oba muntu kikumwe omwana we bw'ali musaba emmere alimuwa ejjinja, oba bw'alisaba ekyennyanja alimuwa omusota. Kale mmwe ababi nga bwe mumanyi okuwa abaana bammwe ebintu ebirungi, Kitammwe ali mu ggulu talisinga nnyo okubawa ebirungi abamusaba? Kale byonna bye mwagala abantu okubakolanga mmwe, nammwe mubakolenga bo bwe mutyo, kubanga ekyo ge mateeka ne bannabbi. Kale Bayibuli ekola samali. Amateeka ne bannabbi bategedde, y'endagaano enkadde eyo yonna bagifunziza ne bagamba batya? Bye mwagala abantu babakole, nammwe mubakolenga bwe muti. Oyagala okubbako ettaka, libbe. Oyagala okukyawa, kyawa. Bye mwagala abantu okubakola, nammwe mubakolenga bwe muti. Bye mateeka ne bannabbi Mukama abifunzizza. Neeyongeddeyo kubanga si bwe tugenda okusibira awo. Ngenze ku nnyiriri 13. Muyingire mu mulyango omufunda, kubanga omulyango mugazi n'ekkubo eridda mu kuzikirira ddene, n'abo abayitamu bangi. Kati awo abantu bwe basobererwa. Era abantu balowooza ng'olw'okuba abantu abamu bangi nnyo, omusajja omu yaŋŋamba, Musumba ffe abakozi b'ebibi tuli bangi, tujja kgenda tukwata eyo geeti gye mugamba simanyi ey'eggulu, tuginyige tugikuuleyo tuyingire ku mpaka kubanga tuli bangi. Ne mugamba gwe Katonda gweyogerako omumanyi? Oba oyogera ku musajja asinga amaanyi mu kyalo kyammwe, oyo ayassa enku bw'omugiraageranyako. Mikwano gyange ekkubo erigenda mu kuzikirira gazi, era abalitambuliramu bangi. Ne bw'obeera ku mbaga nga baleese bbiya, ojja kulaba abatagenda kunywa bbiya nga batono. Abasinga ojja kukola abavuya baguluba nazo beeri ne pirisina, obudde nga buwungeera awo. Era ffe batugabanga ku mikolo ne ku mbaga bagamba batya? Ekikutte obudde kinaatera obutta, ekikutte obudde kinaatera obutta. Luli nga neebuuza kiki ekiba kikwata obudde buli kaseera nga tuli ku mbaga? Mpaka lwe nabigwamu nti babeera basumba. Ffe tuba tukutte obuki? Era naffe twanguwa okuva ku mikolo ssaawa 12 ng'ekikutte obudde kibutta, abaana nga beeyagala. Yogera nti nga ziyitiŋŋana beero ne pirisa. Ekkubo erigenda mu kuzikirira gazi, era bangi abaliraba balinyumirwa, linyuma. Temuliimu kukugirwa kwonna, okola ky'oyagala kyonna, okola by'onyumirwa byonna. Buli ky'oyagala ky'okola, ennyimba z'oyagala z'owuliriza, TV z'oyagala z'olaba, by'oyagala oba kuloga oba kukola ki byonna by'okola. Ekkubo liri gazi, abantu balinyumirwa, naye terimaliriza ng'abantu bafudde. Omuwandiisi wa Zabbuli 73 yayogera bw'ati, tukyali mu Matayo nkuttewo. Zabbuli 73 giwulire. Bannange twebaza Mukama olw'ebigambo bino. Bayibuli egamba nti yabitubikkulira n'abikisa, nti yabibikkulira abayitibwa abatategeera ab'ensi eno, n'abikisa ab'amagezi. Osanga profesa nga yasoma alina PhD g'agamba Katonda taliiyo. Agamba Katonda mulaki? Wulira, mazima Katonda wa kiseera Isirayiri eri abo abalina emitima emirongoofu. Naye nsi ebigere byange byali kumpi okugwa, okutambula kwange twabulako katono okuseerera. Omusajja mukulu bwe yali atambulira yali abulawo katono okugwa, kubanga alina be yalengera nga bali mu kkubo eddala,
n'abageraageranya n'obulamu bwe ono ali mu kkuba effunda uli abantu bali mu kkuba eggasi bino bye batuukako kubanga ab'amalala bankwasa obujja bwe nalaba ababi bwe balina omukisa kubanga bafa tebalumwangako naye amaanyi gaabwe ganywera tebalaba nnaku ng'abantu abalala onyumyango simanya tetwalyanga mmere simanya twakolanga biki omuntu gw'onyumizanga baalina beekeri ya migaati ewaka yeyavangamu breakfast bino byenyinga simanya obuyinja bwatunyiga nga bba buli mwana yalinanga emmotoka eyamutwalanga ku ssomero era bannange twasuulanga njalaga gw'onyumisa baalinanga sitoowa nga bafuluma ebintu ebyononese buli mwezi ne bakasuka ku kasasiro munalaba ababi bwe balina omukisa kubanga bafa tebalumwangako naye amaanyi gaabwe ganywera tebalaba nnaku nga bantu balala so tebabonyaabonyesebwa ng'abantu abalala avankwa tebabonyaabonyesebwa ng'abantu abaki abalala katuwulira egamba ekya nti era amalala kyegafa gabeeranga omukuufu okwetooloola obulago bwabwe ettima liba bikkanga ekyambalo ettima engeri gye libikka omuntu neewuunyisa naye ndowooza abaganda balina olugero lugamba nti katulako ebisse buki buka okasanga akegedde konna kagise kati katojjedde naye nga n'olumako akatula kamu wekka owanda ebbali ettima liba bikkanga ekyambalo amaaso gaabwe gaba gakuse olw'obugevu balina ebingi okusinga bye bayinza okwetaaga balina bingi okukira omutima bye buyinza okwagala baduula ne boogera ebyokujooga mu bubi boogera ebikulu kasitaba ne ssente ayogera ne mu mbaga ateesa mikono badde nteesa emitwalo 5 gave ku soda gadde ku bbiya ne bakuba enduulu ayogedde bateesa ibwe waba n'olyoka oteesa bannange mbadde nteesa esente zetugenda okuwaayo mu kanisa ng'ekiramu bannange tuzongereko ku bageti sirika naawe ng'olyogeddeko mmeka mukazi waffe bakusirisa nodde eno ogamba naye bannange mukama ffe abakunoonyanga ekkubo liringa erizikirira nga liringa ettono nga tunyigirizibwa si gwasoose okubiraba abantu abatamanyi mukama olumu bayinza okukwasa obujja ng'olaba beeyagala nga bavuma katonda naye batebakukiba bakozi nga balina ebingi okukira bye bayinza okwetaaga nti omumwa gwabwe bagutadde mu ggulu n'oluliri lwabwe lutambulatambula mu nsi minisita mulamba yajja wano n'ayogera n'agamba ati mpulira mbu katonda agenda kudda okuva mu ggulu naye ebyo simanya babituufu kubanga ku ngeri gye mwamuyisa amasisuubira nti ayinza okudda minisita mulamba nga yayogera olulimi lwabwe balutadde mu ggulu neggulu balimanyira tewali kyebabakola bavuma bajooga balina ssente waliwo n'enjogera egamba omwavu tasinga musango kale banyumirwa obulamu bwabwe bakola buli ffujjo lyonna bagenda bazaala ku byalo abaana ne basuulaawo n'ogezako muwaabira nga yakozesa omwana wo n'agamba ne bwonaawaabira ajja kusinga balina ssente bawaayo mu balamuzi mulamuzi n'agusala ku saidi yaabwe bano banyumira ekkubo lyabwe yogera nti nga Dawudi alaba yogera nnyo mpulire katuwulira omumwago abagutadde mu ggulu n'oluliri lwabwe lutambulatambula mu nsi abantu be kyebava bakomawo wano n'amazzi ag'omu bikompe amazzi ag'omu kikompe ekijjudde bagamalirawo ddala nawulira mu covid era yasooka mawanga gano ag'abazungu yabakosa nnyo baafa bangi okutusinga naye nti abagagga mu bazungu baagenda mu supermarket ne bagulayo ebintu byonna ne bagulayo sukaali bagulayo ebintu byonna ebisitookinga mu maka gaabwe baano nkupe bagenda okuyingira mu supermarket ng'amasameereere ekkuba eryokuzikirira
linyumira abantu baalyo naye terimaliriza. Omanyi bw'obona abantu bw'obodde embizzi ababbi b'embizzi bazibbamu bati bazisuulira nnyama n'embwa aze oba bazisuulira nnyama bw'alaba ng'emulemeseza okuyingira mu geeti ng'asuulawo ennyama ng'esooka erya kati ennyama ey'okubiri agivasuka wali ng'erya ey'okusatu eri kati embwa egenda eva weeyina okubeera oba ennyama negenda eyiwala. Kati n'abantu abamu Setaani ajja kasukira ku buntuntu edda nga tugenda okwata nga tugenda okusala enkoko nga mulina okugigoba ate twabanga n'ebibanja binene wajjajja eyo mu kyalo nga muyinza tugoba omutala mulamba kati tutegera natugamba nedda mube n'amagezi baana bange bazigo enkoko tebagigoba batyo nga musiru enkoko okwata kasooli n'ogikola ki n'ogifuna kunaffe kale mujjukira abantu ye mu bukyalo manya abyenda bakulya mu bibuga mumanye ng'egye bayita enkoko muyita enkoko tuwulire ogenda okuba magazine gy'ekikumi zijja zidduka kati kasooli ogira baccu bezirya zijja kumba okoze layini ogitwalawa mu kiyumba zijja zirya mpaka ne ziyingira mu kiyumba mwakoze dde omupango n'oli ali ebweru bwe mulaba ziyingidde ng'okola ki ng'oggala oluyingira kiseddwa nga mukibaka kikokolya mwakibasedda ne Setaani bwatyo akunyumisisa ekkubo lye nerikunyumira n'oyagala n'obiremera olagabanaye lwaki tofa ku kintu kino lwaki tokireka lwaki tokivaako n'olemerako nedda n'ofuna n'ennyiriri ezikuwagira n'okiremerako gye ligwera nga bakufumbye mu bokisi oba mu luwombo tomala gagoberera erimu ekkubo ly'omulaba alinyumisa naye nga gye limaliririza ng'agusi wulira ze muli bwegamba eyongera okugamba bweti nti era laba abo be babi olwokumi n'olumu era boogera nti Katonda amanya atya era okumanya kulimu oyo ali waggulu ennyo manyi mulimu abantu abalungi okwekweka wano mu maaso g'omusumba babeera smart naye bw'omusanga eyo oyinza okubuuza oba yiye olwekumi n'ebbiri laba abo be babi era beeyongera mu bugagga nga balina emirembe ennaku zonna mazima nongoosereza bwereera omutima gwange nennaaba mu ngalo zange n'obutayonoona. Dawudi yeebuuza agamba naye nze Mukama nfuba okusaba nfuba okukunoonya nfuba okubuulira enjiri nfuba okukwagala naye ate agazibu gapitako twasoma n'abaana omuyitako olwaleero akola mu kiraabu gye kampani mwakola emotoka gyavuga erimu obubwo bwovuganga 8 awalampampalamba gwakako otuulamu n'obanga atudde mu kibbo Setaani nagamba olaba togamba ogende naawe oyingire mu kampani endala wedda mu byakulokoka musimakire mu kumuwulira njiri katira emusumba kyomugambe nawaffe zibeerayo naye ziyita mu process Mukama waffe si mufuusa. Amiina. Yogera nti gye ziri zijja kikubire mu ngalo ez'amaanyi wonna naye zijjira mu process zijjira mu mitendera ebya Mukama bya mitendera akuyisaako bano n'akutuusa wano n'akutuusa wano ajja akuyigiriza ekkubo lya Mukama liringa erinyigiriza naye gye limaliririza bulamu butaggwawo mukubire mu ngalo ez'amaanyi Mukama eyo gye tugenda okumaliririza. Musumba bannagenda mu maatuyitirirako mwatugaana omwenge mwatugaana okuwasalakazi abangi mwatugaana endongo mwatugaana okuwuliriza ennyimba z'ensi bannange siffe tugaana n'okugaana Mukama yennyini yakugaana n'agamba atya emikwano ebijolo n'empisa enki n'agamba nti bannange bwe munaanywa omwenge mujja kwerabira amateeka gange kati sinaffe tugamba twagala kwerabira amateeka ge netubireka bya bulungi mwo Mukama bw'agamba nti nno tambulira mu butuukirivu kiyamba ggwe bw'onaagenda n'onywa mu bbaala ekisajja ne kikuvugako ne kikutwala ewaakyo ne bukyanga tomenje wasuze naye nga basuwa olaba oli mulirimu omuntu gw'otakebezangako omusaayi
omuntu gw'otamanyanga kyenavudde ngamba abantu nabadde juusi eyo nga ngamba abantu nti abaana waliwo kyetuyita okubeera ekyokunti tuli baakabi naye nga se tuli baakabi n'akabi kubanga omubi ennaku ze azisalako ennaku z'omubi zisalwako obulamu bwosobola okubusalako kati omuntu agenda asula mu basajja bw'atamanyi omusubiro obutafuna sirimu mu nnaku ntono nnyo hajja kuba yeesazeeko obutuukirivu buyamba ggwe lino ekkuba eryakanyigo ddungi kubanga badde eritunyiga gye tumaliririza waliyo obulamu obutaggwawo kampulira aleluya mu linnya erya Yesu tetuva tusigala nga tutambula oba litunyiga litunyige ne weefiiriza abamu n'okirabanga ettaka kituufu si liryo abiri nga liryo naye ng'omuntu olaba akulemeddeko akwogerera ebigambo n'ogamba ye bannange nfaaki ne fuuti zino 10 nga sigera na kuzisigaza n'omugamba nabo n'onettaka lyo genda nettaka lyo mbe n'emirembe mu mutima bino ebintu ebituwadde kukozesaako bikozese bino byekujja mugamba wano tebatunda ani akusesa tonnafa bufi haji ddungu mumanyi ali wano mukasaana yalina ettaka ddene ng'agamba nti kendira batunzi alitegeera gendawo olwaleero labe 5-2-3-15 yogera nti babituwadde okukozesaako bukozesa ekkuba ery'obutuukirivu linyiga naye gye limaliririza nga gw'olifunyeemu wuliriza mazima n'ongoosereza bwereera omutima gwange ninnaba mu ngalo zange obuteyonoona kubanga nabo naabonezebwa okuzibya omudde natanga vuba buli nkya singa nayogera nti kanjogere bwentyo laba nandikusiza emirembe gy'abaana bo bwe nalowooza bwe nnyinza okutegeera ekyo kyanteganya bannange kyannema nalemererwa bwe nnyinza okutegeera ekyo kyannema erimu ebirowoozamu nobemunemuga abantu betulaba batakunoonya tulaba bwe balinga bali obulungi ate abakunoonya tulaba bangeri tebalina kalungi bonna ng'ono byamulema okutuusa gyokutuusa bwe nagenda mu watukuvu wa Katonda n'endowooza ebatukako ku nkomerero wuli ebituuka ku bantu abatambulira mu kkuba ery'okufa mazima obateeka mu bifo eby'obuseerezi obasuulira ddala ne bazikirira ng'afuuse ekifulukwa mu kaseera katono entiisa zibamalirawo ddala ng'ekirooto bwe kiri aloose ng'azuukuse era bw'otyo naawe ayi Mukama bw'olizuukuka olinyooma ekifaananyi kyabwe kubanga omutima gwange gwannuma n'emmeeme yange yanfumita bwe nali ng'ensolo bw'entyo ne sitegeera nali nsolo mu maaso go naye ndi wamu naawe ennaku zonna kikubira engalo ez'amaanyi tulina omusajja ono ennaku zonna ekyo kitumala omusajja mu Zabuli 15 ayogera n'agamba nti Mukama nze okuzuukuka nga ndi mu kifaananyi kyo ekyo kinamala oli ne Katonda bw'oli naye asobola okukola byonna okusinga bw'osaba ne bw'olowooza oyinza okuba tuwajjidde Muhama oyinza okuba nga n'akaboda mwamaze kukulamusa nkuwa 7 mama wandimazeza 1000 nyina 7 oba ntwala kale ndeka naye nga zandibadde 10 wa boda wamanyaze ebisatu bye naye ng'ogamba ne Mukama ekyokubanga Mukama ali naawe kikumala kubanga yenna nnyini byonna ate n'oluvannyuma anaakuyingiza bulamu obutaggwawo genda ne Mukama mpola agenda kubanga alina wagenda okutuusa kubanga Bayibuli esomesa etya mu kitabo kyebayita ky'essuula ya 3 nti ku lunaku Mukama gwalikolera ekitegeeza waliyo olunaku Mukama gwakolera
mara kisatu mufudde kunyirwa 13 ebigambo byammwe byabanga bwagajjafu erinze bwayogera Mukama era ne mwogera nti twakwogerako tutya mwayogera nti okuweereza Katonda kwa bwereere era kugasa ki nga tukutte ebyo bye yatukuutira era nga tutambulidde mu maaso ga Mukama w'eggye nga tutokooteredde era kaakano ab'amalala be tuyita ab'omukisa weewaawo abo abakola obubi bazimbibwa weewaawo batuma Katonda ne bamunyizibwa abo abaagala abatya Mukama ne boogeregana bokka na bokka Mukama n'awuliriza ekitabo ky'okujjukiza ne kiwandiikibwa mu maaso ge abatya Mukama ne balowooza erinnya lye era baliba bange bw'ayogera Mukama w'eggye ku lunaku lw'endikolerako ngambire nayimba nti olwo olunaku lwo gye luli Mukama lwalikolerako mukubireko mu ngalo ez'amaanyi waliwo olunaku Mukama lwalikolerako limusoboka mu bbanga gamba nti ayi Mukama sitidde seeraliikiridde kubanga mmanyi nga waliwo olunaku lw'ogenda okukolerako nga byoli mu kukola obikolera nze mu ngeri engalo ez'amaanyi Mukama olwo olunaku lukusabidde Mukama kwalikolera nti ku lunaku Mukama kwalikolerako ku lunaku lwendikolerako baliba kintu kyanvuma era ndibasonyiwa ng'omusajja bw'asonyiwa mutabani we ye amuweereza awo ne mulidda ne mwawula omutuukirivu n'omubi oyo aweereza Katonda n'oyo atamuweereza waliwo ekiseera eky'okusasulwa nga tuweereza Mukama. There is a time for us being rewarded. Kaakatuwuliriza njagala okwogerako ku kubolerera mu kitabo kye bayita Zabuli esooka Psalm 1 egambye bweti alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimirira mu kkubo lyabo abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma omuwala omu yambuuza naye musumba bwe ngenda mu ambiyasi nesizina nesifuna na bbiya nenfuna fanta nentuulaawo nendaba mulabi musumba bankoze kibi ki Bayibuli yebuuza nti oyinza okulinnya ku banda agookya n'oteebanga kisoboka n'olinga kulyanda n'osigala ng'oyimiridde ne bakubuuza kiki ekikubaddeko ninnye kulyanda tekisoboka toyinza kuliraanya muzigo mbwa era bagamba batya gadde beegalyenge engu ekolaki etunda omuzigo oba munaaniba kasita esobola okugweriira abanga omuzigo gwa 10 oyogedde otya oba towulidderekayo kubanga yegenda okulya nga gudibye tosobola kuliraanya muzigo tosobola kuguteeka mu musana nolowooza tekubeeko kyekukolako Bayibuli egamba nti temwetabanga na babi tewali nkolagana wakati wa kisikiza na musana tewali nkolagana mwana wa Mukama walokoka wakkiriza Yesu n'akulokola kiki ekikufunyisa omusajja nga si mulokole omwagaza ki musumba nkumanya obuulira enjiri ngenda kumuleeta omubba enjiri ajja kulokoka bw'aba asangiddwa talokokanga ne bwetulamukuba enjiri funayo eyakuwadde enjiri bw'oba otuleetera kubanga bw'onaaba okuluba naye ng'aganya okusaba ng'akuba emiggo ng'akubeereddeko omwenge akumazeewo omanye okusula n'omuntu atamidde waliwo omuntu alisulika naye nga omuntu anywa omuntu wasigala ng'osula ne mubuliri olaba agenda mugenzi mu katoyireeti emanyi n'avaayo nemutegeeza ku mwana wa Mukama apuliriza kola selection fe abali mu kkuba ery'obulamu tusosola mu bye tulya tusosola mu bye tuwambala tusosola mu bye tuwuliriza tusosola mu bye tulaba tusosola mu bye tusisinkana tusosola mu mbeera zonna ezitusisinkana tetumala gatwala byonna woloseeyo no bino byekuja kuwoza omukazi taba na ddiini enjogera ya kikafiiri namweyogere nti enjogera ya kikafiiri
omukazi naawe obaako kyokkiririza nekyokkiriza toli kintu kyebatwala butwazi oli waddemu ogamba omusajja nti sikusiimye lwebabagamba nti oli musajja akugwana ino mukkiriza omusajja sitamanyi katonda oli mwana wa Mukama naye olemeddeko ogamba otya mujja musabira alokoke bwe tubanga Mukama tamukusanzizanga bulokole muveeko ajja kukuleetera olwo tuula ku mujja gwa Yesu mulinde paka omusajja olwalijja mu linnya erya Yesu linda ku Mukama bino tebinyuma eno enjiri tenyumaamu yadde era nze bannange Mukama yamba ekisa nze omu ku bantu abawulira enjiri nga nkimanyi nti tenyuma naye nensigala nga mbuulira kubanga mba mmanyi ensonga lwaki ngibuulira kikubireko mu ngalo wamaaki tegedde eyo tenyuma kubanga omuntu agamba musoma abasajja bagula takifunye omusajja wange ate nzire mukubuuza Mukama kale tobuuza genda naye bw'anaaba konko n'engolo bw'olijjukira nti omusajja oyo yatubuulira enjiri ekkuba ery'obutuukirivu tetumala galya bijja mu maaso gaffe tulonda mu musajja y'ebyakayimba maama obaddekwani afulumi oba mukalina kagamba nti olw'okubanga waliwo atuddemu n'ebyendya n'ondamu alo n'ebyenywa n'ondamu kubanga waliwo ali mundamuzi kumanyi bano abakazi balina embuto wali omukyala wange yabiirako n'olubuto ng'ayaguli yagala fene ekajjo fene nanoonyanga fene mu butale nomuyinza okoza naze mu kusobola fene yanoonyanga fene nimugamba newa tuliyo ku kintu ekyeyalatiiza oyagala fene kubanga waliwo ekyamutuulamu alo yogera nti nange Yesu yantuulamu kyenva nnondamu mu byendya kikubira engalo ez'amaanyi mu linnya erya Yesu mugambe okusabira kyemunaalaba munaakiraba mugambe okusabira bajjajja mugambe baweereza kyemunaalaba munaakiraba tukirabe tusatiisa kyemunaalaba munaakiraba ife tulondamu emikolo egimu tetubeeramu erimu tetubirya saddaaka tetuzibeeramu ne bino simanyakalobongaana okujja tuweereza omuceere n'omuceere tetujja kubaweereza musabira nange lubaalo gwe musabira abawe sente zigula omuceere abaana ba Mukama njagala kino mukiwulire ekkuba ery'obulamu tusosola mu bye tulya tetumala gagula na kintu kyonna bayibuli egamba etya newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyoma Mukama agikugobyeko kati ebeera ekukoza eki naye olw'okuwaliwo yagituddeko Mukama agikubyeko wuliriza naye amateeka ga Mukama gegasanyusa omuntu amatambula mu kkuba ery'obulamu era amateeka ago mwalowooleza emisana n'ekiro ng'osoma ku bayibuli ge mateeka ga Mukama ng'osomamu n'ogaagala n'ogisanyukira n'osukuka ekiro n'osomamuko abange n'oteba kakalamba n'osukako ekiro n'ogamba Mukama nzize mu maaso go nzize kukusinza osaanidde ekitiibwa n'amatendo n'ogulumiza ku Katonda w'eggulu bayibuli egamba etya nti era omuntu ono asinza Mukama ali mu kkuba ery'obulamu amateeka ge gamusanyusa naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi okuba emmere yaagwo mu ntuuko zaayo era amalagala gaagwo tegabutuka na buli kyakola akiweerwako omukisa kampulira aleluya ey'amaanyi mu linnya erya Yesu buli kyokola ogenda kuba okiweerwako omukisa naye ulira abatambula mu kkuba ery'okufa ababisi bwe batyo naye balinga ebisusunku empewo ezifuumuula omuntu atamanyi Mukama mwangu wa kuloga midye ayafudde dda ku mulimu kubanga alinga ekizungu oyoloseko ng'obuuka mu bbanga muyiraki ng'obuuka mu bbanga owewuka mu nsi ey'omwoyo toli muzito naako okulooza ng'obuuka mu bbanga si kiroto kya buwanguzi no oba owewuka njagala obenga ozituwa ababisi bwe batyo naye balingayo ebisungeko bezifuumuula ababi kye balifa balema okuyimirira mu musango newankubadde abalina ebibi mu kkuŋŋaaniro ly'abatuukirivu kubanga Mukama amanyi ekkubo ly'abatuukirivu naye ekkubo ly'ababi liribula nze waliwo gye nali nga bagamba tobuulira njiri bwetyo abantu bajja kuggwa mu kkanisa konse bwe kibanga okubuulira enjiri ey'obutuukirivu kigenda kumala abantu mu kkanisa neetegesa okusaba nze n'omukyala n'abaana naye kusinga okubuulira neme kubuulira njiri ekwata ku kibi mbw abantu baduke mu kkanisa nze mbuulira enjiri nga esiisiriza
ngenda maaso ga Mukama nyimire Mukama nsonyiwa nabuliranga ekkanisa y'abantu emitwalo ebiri naye munnange abasse mu ggulu ndeeseeko omu nali saagala banyirisa nali tagala basanyusa mulinde musumba mulala oyo tajja kubanza nedda enjiri eyange erina kubeeraga Mukama kyagamba kikukola era ekkanisa eyo nabagamba bwembulira banga ngenzi nga mukomawo naye sigenda nze kusirika kubuulira njiri Mukama gyantumye ng'olwokuba ntya muyinza okudduka mu kkanisa mundeke waakiri mudduke mu kkanisa tuli banoonya amiina tuli babuulira enjiri kubanga naye muliddukira eyo era mulituuka ne mudda biri banyega ne bakomyawo mikwano gyange ekkuba ery'obutuukirivu linyiga naye nga girimaliririza olina obulamu butakawaawo. Kamusome ebyandikwa bibiri tumalirize. Yobu essula 27 28 vule kunyumisooka mazima waliwo gye basimira feeza n'ekifo kya zaabu gye balongoseza ekyuma kijjibwa mu ttaka n'ekidomo bakisaanuusa okukijja mu jjinja abantu babibira ekizikiza ne bakenneenya okutuuka ku nsalo ekomererayo amayinja ag'ekizikiza ekikutte n'ag'ekisiikirize ekyokufa basiba obunnya obuli ewala n'abantu we batuula beerabirwa ekigere ekiyitawo balengejjera wala n'abantu bawubibwawubibwa eruyi n'eruyi ensi ye evaamu emmere era wansi efuunikibwa ng'ekifuunikibwa n'omuliro amayinja gaayo kifo kya safiro era erina enfuufu eya zaabu ekkubo eryo tewali nnyonyi eyigga erimanyi so n'amaaso g'akamyu tegalirabanga ensolo ez'amalala teziririnyangamu so n'empologoma enkambwe teriyitangamu agolola omukono gwe ku jjinja ery'embaalebaale afunika ensozi okuviira ddala we zisibuka atema ensalosalo mu njazi n'amaaso ge galaba buli kintu eky'omuwendo omungi asiba emigga gireme okukulukuta n'ekigambo ekyakisibwa akireeta awalaba. Owulidde Katonda gwe tusinza waliwo ekkubo gy'atambuliza abaana be nga tetuuka nsolo nkambwe tetuuka galwadde tetuuka mitobaana eryo ekkubo nkusabidde gwa yeetegese okutambulira mutuukirivu Mukama akutambulizeeko mu kkubo eryo bwefuufu yaalyo zaabu mwereere Mukama amanyi byonna ne bw'onaamwe ekweka ojja kumala ng'ogenze mu maaso ge. Adamu yeekweka n'agamba nze Mukama tukuwulidde ne twekweka kati Mukama oyinza okwekweka Bayibuli egamba Adamu ne yeekweka mu maaso ga Katonda oyinza n'okweka mu maaso ga Katonda ng'ate mulamu. Kamalize n'olunyiri olusembyeyo mu kitabo ky'abayisa Abaluumi wavudde ebbaluwa yaffe gye tusomye olwaleero Abaluumi 12:6 kamalize ebigambo bino egambye bweti era bwe tulina ebirabo ebitenkanankana ng'ekisa kye twalwa bwe kiri oba bunnabbi tubuulirenga mu kigera eky'okukkiriza kwaffe. Haleluya. Obanga kuweereza tunyikirenga mu kuweereza kwaffe akuba ennanga gikwate akwata projekita gikwate akutta akatuti kakwate alongoose kanisa girongoose alongoose sataneti girongoose alongooseza olujja lulongoose agenza okulambula abakadde lambula agenza okuddaabiriza abawaddemu essuubi ddaabiriza katuwuliriza neyongedde okusoma. Obanga kuweereza tunyikirenga mu kuweereza kwaffe obanga ayigirizenga ng'ekigera mu kuyigiriza kwe obanga abuulira mu kubuulira kwe agabenga awatali bukuusa afugenga n'okunyiikira asaasirenga n'essanyu okwagala kubeere kwa mazima mukyawenga obubi mwegattenga n'obulungi. Kino bakiyita discipline. Ekigambo mukyawenga kitegeeza you discipline yourself weeyigiriza okutambulira mu butuukirivu weeyigiriza. Nali awo musheere Masaka nga ngenza okubuulira enjiri e Masaka nensanga omusajja mukadde we muwanvu amuyita muleefu muwanvu nnyo kati yali muwanvu naye yeewetera waggulu waake
kati nali mubulenyi nanga bamusumba nze mulaba sigala nameega mu 1965 ne mugamba nga bw'omuyiga nga bw'okyogedde osobola n'okuyiga okumuvaako n'oyiga obutuukirivu obutuukirivu abuyiga osobola okwessa mu kiraasi eyiga obutuukirivu erinnya lye baatuwa lya muyigirizwa amuyigirizwa oyiga buli lunaku osobola okukiriga katuwuliriza obanga kuweereza tunyiikirenga mu kuweereza kwaffe ngenze kunyira 10 mu 11 mu kunyiikira si mu bugayaavu abasanyufu olw'ekkumi kanduddemu mu kwagala kw'abooluganda mwagalanenga mwekka na mwekka mu kitiibwa buli muntu agulumizenga munne mu kunyiikira si mu si bagayaavu abasanyufu mu mwoyo nga mubeeranga baddu ba Mukama waffe ekigambo muddu kitegeeza ki kyagamba kyokola wagamba nti yitaawo w'oyita musanyukenga mu kusuubira mugumiikirizenga mu bunaku munyiikirenga mu kusaba mugabirenga abatukuvu beetaaga mwanirizenga abagenyi wulire ekkubo ery'obulamu musabirenga ababayigganya naye ekkubo ery'obulamu mukwano gwange kisa okulibeeramu tusabire abatukola ki abatuyigganya mubasabirenga so temukolimanga naye kino ekigambo muganda wange okusabira abatuyigganya kisa kya Mukama kyayinza okukuwa n'osabira akuyigganya Nyazaala akufuukidde ekizibu n'omusabira erinnya lya Mukama lyebasibwe mugabirenga abatukuvu beetaaga musabirenga abayigganya musanyukirenga wamu n'abo abasanyuka mukaabirenga wamu n'abo abakaaba mulowoozenga mwekka na mwekka temwegulumizanga naye mugendenga n'abo abatalina bukulu temubanga b'amagezi mu maaso gammwe mwekka temuwalananga muntu kibi olw'ekibi yankoze banti nange nja mukola bweti mwetegekenga ebirungi mu maaso g'abantu bonna obanga kiyinzika ku luuyi lwammwe mutabaganenga n'abantu bonna ebyo ne bayita ekkubo ery'obulamu 13 yagambye Matayo 7 mwefubenga okuyingira mu mulyango omuki omufunda kubanga mwe muli obulamu bwammwe kubirako Yesu engaliisa amaanyi okukazi katusabe nzibiriza mu maaso go ntagala okusobola okusabira ggwe abadde tana okukkiriza Yesu kubeera mulokozi wo oyinza okuba oli mu kkanisa kubanga obadde ondaba ekkubo litandika omaze kulokoka toyinza litambula nga tonnalumu bwe tuyima oluyimba amaze omulimu gwe tewali muntu amaliriza nga tatandikanga obulokozi obutandika n'olyoka obumaliriza njagala kusabira atakkirizanga Yesu kubeera mulokozi we ddamu ebigambo bino tusabeko ffenna yogera gamba nti ayi Yesu nkwebaza olw'obulamu bwange nkwebaza olw'ekigambo kyenkulidde olwaleero Mukama nsazeewo okuyingira mu kkubo ery'obulamu nva mu kkubo ery'okufa kino nkikola nga nzikiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange nzikiriza nti Yesu wafa n'ozuukira era njatula n'akamwa kange nti Yesu gwe Mukama era okuva n'olwaleero nsazeewo obeera omulokozi wange sankula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo okuva n'olwaleero Yesu gwe mulokozi wange kuwadde ebyange byonna era nkusaba onsumulule mu linnya lya Yesu amiina katusabe Mukama tukuwa ekitiibwa tukuyimusa tukugulumiza mukwano gwange gw'omanyi kubo kiri obadde otambuliramu olwaleero Mukama musaba akuwa ekisa ove mu kkubo ery'ebbi lyobadde bakwata abamu muze waguyiga okyali muto abamu waguyiga bukulu abamu bakuyigiriza buyigiriza ebimu wabyeyigiriza naye Bayibuli etugambye nti mukyawenga obubi mwegattenga n'obulungi we can discipline ourselves to walk in righteousness tusobola okwegumiikiriza tusobola okweyigiriza okutambula kutuukirivu omwoyo gwa Mukama ng'atu
atukutte ku mikono gyaffe bwenga oyinza obutasobola kuva mu kkubo lya kufa naye mukaabirire Mukama akujje mu kkubo eri okufa akujje mu kkubo eri okuzikirira eryo eryebikanga eddungi naye nga terimaliririza omaliriza ofudde abangi Mukama musabe akuwe embavu ezinaatambulira mu kkubo ery'obulamu kitaffe tukuwa ekitiibwa n'amatendo olwaleero tuzze mu maaso Kabaka w'eggulu nga tubegayirira fenga abaana b'abantu tetuyinza mu maanyi gaffe tetuyinza mu kutegeera kwaffe Mukama tusobola kwesobozesa kutambulira mu kkubo lino ery'obulamu naye twetaaga ekisa kyetufa tukukaabira tufa tukuyita olwaleero jangu Mukama otuwerage jangu otweyoleeseke Mukama mu linnya erya Yesu otuwa amaanyi agayimirira Bayibuli egamba nti mukakasi amaviivi agabadde gagigumira n'emikono egibadde giweddemu amaanyi mugiyimusenate taata tuzzeemu amaanyi Bayibuli egamba nti Musa bwe yali ng'asaba n'awulira emikono nga gitendewaliddwa babadde batendewaliddwa bwe balabyaga amalala nga balina omukisa nga balina ebintu ebirungi nga balina ebintu ebisanyusa abamu ne baggwamu amaanyi abamu ne bagamba nti nze n'ebyokusaba bivuddeko n'ebyobutuukirivu bivuddeko ebyokumanya Mukama bivuddeko Mukama tukomyewo olwaleero tukomyewo kubanga tutegedde nga Mukama kyewayogera ku bulamu bwaffe tebyagenda kukiziiza kutuukirira tusazeewo Mukama okutambulira mu kkubo eryakanyigo ekkubo erinyiga ekkubo eririmu okukugira ng'otukugira okukola ebintu ebimu taata tusabye otuwe ekisa okulaba ekkubo lino wadde nga linyiga tulitambuliremu tuliremeremu tuleme kulivaamu tulitambuliremu ebitusongoza bijje naye tulemeremu tuleme okuba nga tulivaamu tugambye nti olwokuba tuli baana ba Katonda ekkubo lino bwe tutambulira tulimu okusosola tusosola mu bye tulya tusosola mu bye twambala tusosola mu byekubanga gye tuba nakyo tusosola mu bintu bye tulaba tusosola mu mawulire ge tusoma tusosola mu TV ze tulaba tusosola mu nnyimba ze tuwuliriza kubanga tuli mu kkubo efunda ekkubo eryakanyigo ekkubo eritali lyango naye olw'ekisakyo tuliyitamu Mukama Bayibuli kyeva esomesa temanyi kino era ntegedde ge yatandika omulimu munsi ali gutuukiriza taata gwe yatandika onaatuyamba okumaliriza onaatuyamba okutuuka emitala bweri kubanga kyetuyayaanira si kusigala ku nsi kuno naye ogenda mulamu obutaggwaawo Mukama kyetufaabirira ekyo kyetukolerera Bayibuli kyegamba nti mwetike omusaalaba gwammwe buli lunaku mungoberere tuli mu mulembe nga tebaagala mungi tuli mu mulembe Mukama ng'enjiri ey'obutuukirivu tekola nnyo sensi nga bangi tebagirabawo baagala enjiri ndala naye ffe tubeere twagalenga eyo Bayibuli egamba nti emmere enkalumu eyo engumu yaaba abeetegese okutambulira mu kkubo eggolokofu ery'obwa Katonda tuve ku matoota naye tujye ku mmere engumu mu linnya erya Yesu webale Yesu webale Mukama era nsabira buli muntu yenna yazze mu kifo kino nga badde asobeddwa taata nga bwe twetegese okutambulira mu kkubo ery'obutuukirivu otuve otubeeze nga omuti gw'oyogeddeko mu Zabbuli esooka ogwasimbibwa okumpi n'amazzi ogubala emmere mu ntuuko zaayo bano mbasabira okubala emmere yimira ku magulu go bannange buli muntu yenna tusabire Yesaale nga tumaliriza limusa emikono gye mu bbanga tusabe Mukama babana abaana bo baleeta mikono gye Mukama basabire ekisa oyogera nti abantu bajjaga mu kuŋŋaaniro tubasabirenga omukisa tubasabirenga emirembe bakazi mwe basajja mwe baana mwe mbasabira ekisa kya Katonda kibatomere amaanyi ag'omwoyo omutuufu gakugubeeko olwaleero Katonda akusimbe ku luzzi akusimbe ku mugga otandike okubala emmere mu ntuuko zaayo kusabidde wonawo weetaagira ensimbe Mukama azireete nsabye omukono gwa Mukama gukugabirire nga bwe weetegese okutambulira mu kkubo eggolokofu nsabye Katonda akukube Bayibuli egambye nti mu kkubo eryo teri mpologoma nkambwe tewali bitiisa teri byeraliikiriza Mukama akukuume atambule naawe akuwanirire basabidde ekisa ensimbi ze mwetaaga okubeerera abaana Mukama azireete omukisa gwe mwetaaga mu bizinensi zammwe nsabe Mukama aguleete era se kubaddeko endwadde ekusabira nga bwe weetegese okutambula mu kkubo eggolokofu Mukama Katonda akubiddeko endwadde yagitwale atwale ekyakulemerako ekyo kibadde kikutambulirako ogwo omusota ogwakweripa mulago ekibadde kikufuwa ku mutwe kiikyo Mukama akitwale atyokyomule kikuddukako nga kigenda mu kkubo lino eggolokofu Mukama Katonda akwambasa omukisa akusende ekisa kye n'obulungi bwe basabidde amaanyi basabidde omukisa gukunoonye Bayibuli egamba nti obulungi n'ekisa tebireme nga genda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange basabidde obulungi n'ekisa bigende naawe mukazi gwe nawe musajja gwe nammwe baana mmwe abawuliriza ebigambo bino mbasabidde ekisa
kikulondolewo gy'onaagendanga yonna kikugobererenga bayibuli egamba nti golokoka yaka nga bamugolokosa olwaleero okwaka nsabye obusukirivu obw'oku nnyanja bubanoonye abantu babanoonye obukesa bubanoonye obugagga bubanoonye emirembe gibanoonye mukama akuviireyo bingi ekubeerere ya mukisa ekubeerere ya ssanyu ekubeerere ya mirembe olabe mukama ojulire erinnya lya mukama okuba wano ng'olina oluyimba lw'oyimba mu linnya erisinga amannya gonna ya yesu kristo mukama waffe n'omulokozi waffe tandikamu okubeera engalo ez'amaanyi mukama ng'omwebaza mwebaze mukama kubanga mulungi era okusaasira kukubeerera emirembe gyonna mu linnya eddungi erya mukama waffe yesu kristo tugenda kuwaayo nga tumaliriza bannaffe abali ku mikutu enamba zaffe bwe tuweerayo 0754 ne 0784 abatuwera omukisa mukama batukuumire neddamu nate mu linnya lya yesu kristo mukama